Abasibe nga bakulembeddwa mu kasolo koporiyamu amanyiddwa nga Aseno, Lubega Johnson amanyiddwa nga Rasta, Mpanga Sharif gwe bamanyi nga Shafiki, Kalyango Nasifu amanyiddwa nga Muwonge, Kiseka Hassan amanyiddwa nga Masada ne Katerega Sadati amanyiddwa nga Barosi. Olwaleero bakedde kulabikira ku kkooti enkulu wano mu Kampala etuuzibwa omulamuzi Isaac Muwatta. Bano basomeddwa emisango gyabwe era omukubo Katerega Sadati amanyiddwa nga Barosi ateereddwa kkooti. Kkooti olw'okukakasa nga bw'atalina musango gwonna era nti tewali bujulizi bwonna bumugatta na misango gy'akutta. Kuwamba na kubba nsimbi ku Maria Nagiriinya ne ddereeva Kitayimbwa Ronald nga 28 Agasti wa 2019 Mukono. Bano oluvannyuma basingisiddwa emisango mu kkooti ebaddemu ne taata wa Nagiriinya ssaako ne baganda ba Kitayimbwa Ronald. Era ng'agambibwa okubeera kagezi munnyo mu kutegeka obutemu buno era ng'agambibwa okubeera nga yakulira akabinja ka beﬁtting. Akamala k'abantu b'ennateeta emirembe kasolo koporiyamu avuddeyo n'akakasa nga bw'atalina musango era n'asuubiza okuvaayo ajulire. Era ninkakasa nti nagizza era nnoweebwa ekibonerezo. Ekitebo omulamuzi sa bwe kisaagizza naye ngenda kugenda maaso n'okujulira mu kkooti eddako kubanga simatidde nasalawo ya kkooti ezikoze. Abasibe abalala bavuddeyo ne basaba omulamuzi abalondera ekibonerezo ekisaamusaamu. Era ne bagattako nti mikwano gy'akasolo gizze gibatiisatiisa okubatuusaako obulabi era ne basaba bakyusibwe amakomera. Ekitiibwa omulamuzi bajja mbatwaleko ne mbagamba sirina ppiki ne mbakwasa munnange nga Kalyango Nasifu naye saategeera nti bamenyi b'amateeka w'ekitiibwa omulamuzi. Ow'ekitiibwa omulamuzi nsaba kkooti empe ekibonerezo ekisaamusaamu kazi n'abaana ne maama wange atunuulidde nze nesaba ebyandikibwesimanyi kikyaliko. Nsaba ne kkooti ekibonerezo kye kyempa ekisaamusaamu enzikiriza nkikolere ku kitabo omupi olw'ensonga ninayo ekiko gye banteeka waliyo mikwano gy'akasolo gye bajja emuziga ne babaleeta ekigo bantiisatiisa era nga banakikola mu sentimenti ey'ekitiibwa omulamuzi. Ow'ekitiibwa omulamuzi natandise okusoma ow'ekitiibwa omulamuzi nsaba ntwale ekitabo omupya nsome njigirize n'abali ewuwe. Nsaba kkooti eno embeera ya kisa mpa ekibonerezo ekisaamusaamu kubanga gano yampa abantu bavuga naye saamanya nti abakuba mpadde bamenyi b'amateeka. Oluvannyuma omulamuzi asindise kasolo koporiyam ne Lubega Johnson ku mmere mu kkomera okumala ebbanga lya bulamu bwabwe obusigalidde olw'ensonga y'okulaga obuteekuba muwadde mu mitima ku kikolwa kye baakola n'enneeyisa gye baze beeyisaamu mu ntuula za kkooti ez'enjawulo ate n'abasigalidde nabawa ekibonerezo kya myaka 3 nga bo babadde beetoowaze. Is hereby sentenced to imprisonment for life on each count. The sentences shall run concurrently. Each of the accused persons, that is Evan A2, shall serve imprisonment for the rest of their lives. Francis Obua Tata wa Nagiriinya ina byategeezezza nga bamaze okuwa ensala y'omusango guno. Mbeera okumba okukulira abaana baffe baleme kwenyigira mu bintu bifaana bwe biti. Sande lero nnyo okulaba nga abaana batunga abo bagateeka ku kalama naye amateeka galaba gabalinga batutte bwe bati. Sijja kuba nti nze nina omusango. Wabula omusango si gwange. Gwe ni musango nze mmanyi bwe nali nga ntandika okwogera mu kufa kwa Maria. Nalangirira nti ngenda kulwanyisa abasise Maria. Era ne mbagamba tolutalo si nze ngenda okukuwa naye Katonda afuna. Tufunye kuba pulida b'enjuyi zombi ne batutegeeza omusango bwe gutambudde. The convicts were members of a gang called beﬁtting that were terrorizing people in Natete. Abo guno nga gwenda maaso bawe ensonga nti baali ba boda boda era batambuza abatemu nga tebamanyi wabula kutekanyiza nabo so si bamativu na nsala ya kkooti era baŋŋambye bagenda kukitundu so tunalaba ebinagenda maaso mu mukago gwa mpiyo naye nga kkooti nga mateeka matuufu Sadati n'avaako Lubega naye bamusingisiza omusango naye ng'ate tebamuwadde kibonerezo kya kufa nga gavumenti bwe batesaba kubanga omusango okusinga guno maximum punishment ya death.
kibonerezo kiwadde ababiri abo kibakwana ate ekibonerezo kiwadde bano abasatu ekooti ekwatibwa ekisa kusaidi eyange era kisuubira najofe wagambye mu kanso nti bagenda kola tebalikoza apiri gembagezi gemaogwa. Omulamuzi Isaac Muwata ategeezezza nti yenna atali mu mativu na nsala ya kkooti waddembe okuddukira mu kkooti ejulirwamu mu nnaku 14 okuva olwaleero. Ibrahim Sevunya, Delta TV ya Masukurumu.